oyagala ngamba ni mutima gwange ngamba wapi sigenda chikunenga ndaba ye amaliridde n'afuna business card nga kanize decoration will make my wedding wabuli mukyala baagala nnyo wedding ddala wedding idde kati nendabire ddala nga tugenda kukwatagana ku nsonga eyo nali nzimba mu kiseera ekyo nga nze ndowooza ebitutwala forward nga bwagambye butamuyingiza mupangisa neyingira alaba decoration nze nambala busawo bwa sementi era mazima tuvuga nti samugamba noya samugamba yes naprolonginga nze manyi decoration eyataano enkolera yayagala yabukadde musanvu kati twamaliriza netukola compromise netudda kuyo obukadde obusatu yali half of what she wanted nemugamba maximum nemugamba era kakadde kakano kayina oba oyina ey'omusanvu gatta bwezo toyogera bingi nnyo ng'omusajja kasitogamba nakola contribution ya nanoonya miliyoni paka yagamba owesatu yaliwo agenda nakola ekyaliza bisatu endala nezitwala nezizimba katonda apetisa nayingira nga tapangisiza kwanza nali ndowooza that was bigger naye abakyala abamu era naye kati lwaki mwogerako simugeya bw'aba kansolinga abakyala kati alina byabagamba byali byatakkiririzaamu lulinga nange muwasa nga ndaba ebintu byakkiririzaamu bya lunaku olwo zimbala bya future naye kati ekirungi yatransformibwa ne bwe mwaka zitala wano alina byabagamba ekyo tekimala naye ngaate luli nali ku disito kati ng'abasajja tulina amagezi mangi nnyo mu session eyo okonvinsinga abantu bannaffe okusobola okukola kyosobola and you move forward abooluganda mu kristo ebibuuzo bye nnina wano binyuma zabisoma nkwata ku ttama nensekamu ate ngenda bibasomera nga bwe biri naye mbadde nsaba tufunemu break commercial break tufune interlude mumugenda sanga mutudde bantu basobola okutambulamuko tugenda kufuna interlude bbiri njagala kwaniriza omuyimbi gwe mmanyi obulungi ng'ayimba bulungi omukyala Witness Kyumulo. The Rise the New Generation Ministries, my pastor is Pastor Kiza Isaac, and I am blessed to be here. He is a cinema mpade moko nandi mpulidde naye kanimbe yakayimba. It's a love song since I am not married and I am single, so I'm going to sing for the Lord since I am still here. You come down for me, suffer for me, you took my place. Everything else was done, you gave new life to me. One thing I know, and this is true, you came down here for me, suffered for me, you took my place. When everything else was done, you gave new life to me. I'm overwhelmed by the love you showed me, your faithfulness I cannot deny. I'll tell the world how you set me free.
still why you left your glory from up above. Carried my sin, my guilt and shame. When you emptied yourself for me and died for love, now I'm here in your arms. I can let go. This love had to show you. Your glory surrounds me. This moment, I'll give anything for I'm here in your arms. I can let go. This love that I feel, your glory surrounds me. This moment, I'll give anything for more, for more. All of my pain, you take it away. In the shadow of your presence, I will obey you at all times. Your praise will always be on my It's a love song to God. Mwana ndali kasibaje ne omunya. Omukano wagulagira ajoya. Abasajja oyina kyogera wawo. Ana tuba spoken. Bimwedero. Ati kansubira wiki andoza wiki yawanze ekibuzo ba anda wiki. Abuze agambye, why are church boys so shy to approach hot girls like me? They always tell their fellow boys that they fear to beat them. Why? Why? When you know frustration yagamba. Why? She has a poem. She has a poem, and let's welcome her, give her all the strength. Amen. You're most welcome. Sis, why do you keep lying to yourself? Your Kappa foundation shouldn't be the foundation of your self-esteem. Like, why is your face so put backwards that you're so afraid to take the mask off? I mean, really, take the mask off. Like, why is your eyebrow more put together than your personality? In actuality, you're unhappy with your reality. It's a tragedy how happiness can look so convincing behind filters. 140 characters. Open your third eye. Realize that you're living in a Kardashian era, where you post highlights of your lifestyle and yet you're battling with the demons in private. You suffer depression and anxiety. You let social media be a false prophet? It's a pity. I wish you knew how to adore what the sun and moon the Lord has given you. I wish you knew how faithful
beautifully and wonderfully the Lord created you. I wish you knew the image of the Lord that you are. Maybe that would be a better foundation of self-esteem. Sis, you are the beauty that the Lord bestowed. A reflection of God in mortal points. If you knew the creativity He had in creating you, if you knew and would see a reflection in the blood of Jesus at Calvary, you would divine all mastery, move like a masterpiece, live like a majesty, as you live the best of yourself. For as far as I know, you maintain the order of creation. Thank you. Sis, you're able to move Gigi and you will close. But imagine, you are the mythology of my customer. When I look at you, I see a river now flowing. She was doing something to put esteem. When value, when God wants to define beauty, He looks at you. Waliwo omukyala ngambye nti byoyogedde ebyo byemwogedde biyinza okyanya abasajja nti tutange okwesasulako sekyanga ekibiina ye tekivaayo bulungi nnyo mpaka zindaalo mbeeko kyenga nze nalinnya Trinity asumba musumba Alex Katongole nze nnina ezange ezikola nze nnina zimala naye tuba tezimala kweraga nzirina kati ensonga yange yeeno bonna nga bwe boogedde mbawulidde ngenda tandika kukyakwesasula mbawulidde mukola kyamaanyi okunafuya mu bulenzi bwe tulina bambi mbwagala balenzi balungi banyuma okwagala baleka bulungi bamanyi Katonda naye webuna abasimbamu ensigo nti abawala abo bemulaba balina obusobozi bwebakwata obulungi okwesasula ne tugenda mu maaso nete ze muntu omakiririza mu mukwano. Actually, I have analyzed one thing about girl children who don't grow up with their fathers. Baba no mukwano kubanga tuba tukizaalenga okufuna ekyo tetukyafuna eri kati gwe omukwano ogulina naye ebyo ebintu by'okwonoona babbebi bano tutubateekemu ssente nze njagala bwekuba kwesasula kale I believe nze muntu omwagalanenga nti sitaani takema sitaani tumuyambako tukema kati ne bano tubayambako okwonooneka nze bwe mba wakwesasula bwe babiru ya bukadde 10 Trinity ngenda kukwata buna kugamba oli musajja mu busajja bwoleeta omukage kimaliriza enyengeri ekkirizibwa naye bino tikifeenye embigaanye naawe okimanyi kintu tulina okitukuza ekkanisa nyongerezeko nange nyongerezeko ofundikiranga ebintu bufuya waliwo omukulu omu gwe mmanyi mufumbo byebyo bye bamukolera bamusondedde kanisa emusondedde omuwala azirese pulayisida kivuya neze twakiba zaatya kubanga kimanyi tulina obusobozi obwongerawo ne tukimaliriza balina okwesotinga bw'omanya nti ogenda kumpasa bw'omanya nti oneegombi oyagala okumpasa gwe wakaseera nga tonnanjatulira osooka osoloze entonotono ezitandikirwako ate n'ekirala mulekerawo okwetinga ku bye mutasobola bw'eba embaga gy'osobola yakubeera ku healing arena okusinga okweteeka ku pressure nti ate kapasite gy'olimu tukole embaga ya redeemed net fred taliiwo naye nga baagala ekintu kyali simple tekyalumya mutwe bufumbo kugwera omanyi abantu bakola embaga ne bamala nga n'ezaamukene tebazirina kola kyosobola gwe n'omwami wo muyambeko katono asobole okusigalamu ebyembavu y'omusajja otherwise nze bwe nkusasulira mukaaga n'osasula muna mba nkuwasiza kkiriza amazima gali nti oba owasiddwa balina kwongerezaako si kusinga kukontributingira ngenda ku nsonga ya kotushi okkiriza
baletedde bano okulowooza nti tujja kikola. Amazima gogera tetukyalimu omulembe ogwo gwe mwogererako abaana bajja kwerya beegaane naye nga beeryo kama kyokka gyosobola okuguma nga tokutunulya alwazi tekikumu we bamwagala nabagasiensako kimukakatako okutulako kubanga ekintu twakitongoza tuli mukoki kati akoye okukwatirira akoye buhaaga kotisipu yeyenngaka esatu kale wakitakujula wangi market. And I stay along food. That's how for money was fine again. Hello, Yachi. Hello, Yachi. Chicken against Antino, my mama would get away, mamma, and they can't get around. The Sanga can support his own. But I know it's Pamba's better. Fananga, and the other day. Net, sitting your mother. Fana na bambaga. Elina kugala bambaga bayiyo. Osagala stress spread alikiriya nyo tate kusenyo mwana watu wesoti kati wekaberako bikabe babichema mama Sancho awo ya mukambo yayogera nyo ya inesize obera wao ekirungi mukama yampa mpereza kati sala pressure. So ulize musumba kikaya kya kugamba. Pola. Yes. Pola. Ndio kuchanguka ndio kukamwa. Yes sir. Empeta. Yes. Nzofe awafe kuchachi kasaba nga mpita tata. Sokwiza kwambala mpeta. Lwaki kusumba? Ekituli kitweta yakyali kula. Kubanga Trinity bw'ayambala empeta. Empeta eno eyogera. Esobola okwogera n'eyogera eri omuntu omulala nti oyo baakola ki? Bamutwala. Naddala omuntu agissaamu ekitiibwa. Agamba wai sinage ali book already. Ali book na kumbe Trinity alindiridde. Ate winyo nno. Ate yayamba ndabyenga yenyinyi. Empeta yaswaga naye eri ku mukono gwa olugalo lwa marriage. Olugalo lukyamu nnyo olwo. Akati anaakulaba ajja kutya agambe nti oyo bakola ki? Bamutwala. Ekyokubiri nti kantumalize engalo zinetaano olugalo luyina bw'osoma owayagala asimisa Google buli mpeta olugalo lweriko olina kyerutegeeza oba olugalo lugamba siri endigo oba olugalo lugamba I'm engaged oba olugalo lugamba I am married oba olugalo lugamba netaaga omuntu. These are signets that are very important. So empeta hizo bayaswaga gy'oli ninga ateeko baba potential kyategeeza kati kucho contributing kinayogera kamba same simple akati kucho contributing ekinene nsoma Yesu yagambibwa ati mwoyambibwa kitegeeza lwako kimutandikira kuyambibwa si kugabirwa kyonna naye ekikulu si kyakuyamba ekikulu ye binding factor gye mulina wakati wamwe yalabe okwagala okwagala kukuba pushing okukola kamba njala wange wakwagaliza okuba simu but this is the reality nze bwe tutandika okuzimba ewaffe
bwetusula enyumba ogamba nti egenzeko akasolya n'okugizimba yonna n'okugisirika tetunakuyigira nze na contributing alooza 40%. kitegeeza mukyala wange nanyini nyumba nedda yawameka kyekimusindika ekyo lwagala akati sagala ogambe nti tujja kuwera musajja obangwera gwoba oyinza okuletera n'okuba nti akola ki musana muyambako okubeera tekitegeeza nti abasajja munafuwe sebategeeza waliwo omuwolabya ddala nga omusajja aweddeyo tunite asaba okiddemu tekitegeeza nti abasajja tunafuwe naye gwe omukazi osobola okulaba nga omusajja omulenzi ayabise kati gogamba nti oba oyabise ndikomaawo omusajja bo buying factor eyala solaavu yebebeera enkulu jaba drivinga mutuke ku kirusi wena mufunyawo ekitiibwa tweyaziza nyo sebo kulungamyo naye mwanyinaze kyenkugamba mu bulungi tulinga abateesa tunyumyamu emboozi esebo biri byo boogedde si kyekitegeeza nti abasajja twesuulireyo banagamba esebo ekyo kirabika bubi nga omukyala akuyambyeko naye nga muzeeyo oli nga bwayogedde nti kisinziira wakati ego nange raavu gyetukoze eki gyetuzimbye kubanga kati nze we nakulira taata wange ne maama wange waliwo ebizibu ebyajjanga nga muzeeyi talina ssente naye nga maama asobola okukwata kuki ku ssente ze n'akola ki nti baawaleka okulabika ki nze nakula nga nkiraba okitegeera so tekirabika bulungi ate n'ekirala abazadde muleesa obuzibu muleetedde abaana abawala obuzibu ojja kusanga omuwala afumbirirwa omusajja naye nga omusajja yalina okusasula abaalimu okugenda okusoma omutumye ennyumba omutumye ebintu bingi nga mubimutisewa ate jjukira n'omusajja bwaza okufumbirwa naye alina ebibye okitegeera kati omwana omuwala n'abeera awo nga yeetise eki bintu bingi aleese waani ow'omusajja naye ate n'omusajja ng'alina ebibye okitegeera ebirimu ebimusumbuwa famire biki abazadde otwamagezi so n'abazadde munange mufune engeri gye mubuulira ku baana abawala mubabuulire ate mubayambe okiraba ate n'ekirala mwayogedde ku kintu ekya courtship naye kyandibadde kirungi bwemba nina bwendabye nga mpulira anyingidde enjogera yakakati nga bwe mwogera kyandibadde kirungi netusooka netwetegeera mukko kati musumba kayanja waliwo wayali ayigiriza ngagamba nti mujjukire okwagala okwasooka kati mwagala tudde mu kwagala okwasooka nti bakufuniranga abakyala n'ogenda mugenzi nti bakufunira omukazi kyetwandibadde tukola kale ebintu tetwandibiwanguyiza nnyo naye ate tetwandibyanguyiza nnyo oba ogenza okugula ekibiriti ku dduuka olina okusooka ne weetegeera mu mukono kale okuuka nga wawulira ekintu ekyagala nga waliwo ekikukushinga kale olowooza kyandibadde bangaki omwaka nga gumu atleast ensonga yetuuse waka omukyala andi mubinyaleka alina kyayagala eyo nange kennyini nze twiri bw'oba tonnaneetegereza nga tonnamanya mbeera nabuze na bulungi bwange like obulungi sooba okugulukuno ku feesi namba nti ndi mulungi mu kino oba mukiri era nomanya n'obunafu bwange
okitegeere tokwana totandika zenjagala ogenda okuntandika ng'okimanyi Trinity sigwe muntu goleetako obusirusiru olina okubanga oli muntu mugezi ng'oyogera okitegeera ng'okimanyi nti Trinity ali nabwati ng'omanye engeri y'okukwata musikasibuka okuzikakkanya sagala ojejendi nga kyonna kyotukako kinabuta kitegeeza wayase onaenkukuba nonegomba anakukwana inobanga aina entandikwa nze kyokola nsalawo nze bwembeera nina okubanga it's my sickness nze sibeera wantu nembanga simanyiddwa enganya ensonga emanyibwa bw'omanyi onoonyerezaako nnyo abeera atya ali ati ogenda okunkwana nga kyogenda okwana era nze kyokwana nga kyokwana kimanyi kubanga wakwanira kusuubira okubanga omanyi wakata research yo kyosigalidde nze kukkiriza era ng'okukkiriza lwabwe emyezi mukaaga ate emyezi mukaaga zenagambye kituyambako gama okimanyi kubanga ze okukwanira kakasa olize answer yes kati oba olize answer yes olina ne contribution olinawo entono tosobola kumantala gamba kigenda kuwasa nga nentobe wasa tokirina kati kyengamba ekyo emyozi omukaaga kyenkuwadde kikumala okugamba zezinone eziriwo ekintu tukitukuze etumala kusaba kugamba ayini wange ayini munange twagala kikusa naye tebumala ayini nandetera netujjanje kikugusa ze tomantalirako nga tomanyi kyendi era bwoba tomanyi kyendi tomwana bireke amanyiri abakwana yali windi okubeera rinawibi nkolayo okozesa ebigambo wagambye omulenzi kumantala anti wano kwaka kumbe ne wali wotera okujja bwotuukawo nkubire ono alishayishayi una oliho bagambye ekyo kituleetera okulowooza nti ntya waliwo eyakupisa okunkwana nze bw'oba onjagala bw'oba ontya nga ndi mu bantu kati kakugereze ku balenzi bewa ajja kutya kulwokuba okufunula musumba nakutya nakankana omuwulira mu nkubo oyo era nze olukuwulira nga gwe tonkwana nze bwonjagala sagala nkuwulire mu nkubo webamaja this open ntugirira enswama kubanga nange kuva Katonda wemala okukakana mwebuza mukama webala olwaleero nkikoze ekimaliriza ongambe obuweereza bulungi nina kyenkugamba ongambe ebigambo temutumira temututumira mwetubire mukama yebaziwe nze kyenjagala okuneyansiza mukulu Moses olw'omukisa guno nze njagala kwogera pointi zange ezinnuma zigenda eri balenzi nawe olina pointi eri abalenzi ate nga nyinza okuba nga abalala tebasobola kuzoogerako bannange sigamba abawala abasinga majority wano tuyingiza abamu okusinga ku balenzi naye abalenzi abamu bayinza ogamanyi migigino wammeeni naye otunuulira omulenzi talina gwali anyooma emirimu asula mu ddiira ajja akwepankirako bannange mwebeerere sibalimba nze kubanga kati sikwewaana kino kankikoleko statement abantu abasinga bagamba oluusi enfuna yaffe yetujjako kati nendakigeza semukitwala nga malala nga ki at least 90% here I bet tewali mu bavubuka 90% asobola okuba ngaafuna half salary yange ey'omwezi naye kati nange nandibadde aibet era bw'oba nga woolina ebizikubulira gyamukuwewana emitwalo 10 kati kino nanditokoza simalala naye nagakujakoiti yange pointi kikyeyo kyenjagala okujjayo kikino kati nze sisuubira mu 90% eyo gyenyogeddeko mukama yebaze abantu bano naye kyenjogerako kyega kiti kati nze okusanga omusajja omuvubuka gwe nandetaaze asobole okukola sente zange ezenyingiza kizibu naye ate ekintu ekinomunyoma nti n'oli
wandibaddemu essuubi teyeefuddeeko mukama yeebaze asula mu ddiiro akugwanira mu ddiiro ogenda kunsuza mu ddiiro kati kyensaba temunyoma muli nekirala enkwana gye mutukwanamu mbi bannange biro mangi omuntu asobola kusanga akututte kasoda okyamumira akutuga omuntu enkwana gye yandikwanyemu ne bwaba wandimuddidemu awo nno oddawo n'okirowoozaakoko naye akututte ku mmere okyaluma kifi banange biromantike okyaluma kifi akuyambaliza biromantike bannange naffe tufunayo ebinatusikiriza mukama bawo kisobola okutuuka tweyambeko tweteekateeka ate kirungi n'okutegeera kubanga omuntu bwayogera osobola okutegeera nti kikyamulemeseza omuntu asobola okwogera mu byayogedde nolabamu obunafu bwe ekintu kyekikyamulemeseza kakati ompuliriza abaana abawala abafuna sala gye bayise batya 90%. Ojja kutuuka ku level nga 90% tegasa nga 90% tesobola kukola mwami kyayagala. Now you have a challenge nti omuntu bwakutuukirira oyinza okuba omusinga ssente naye tomusinga kuba nti musajja kiddemu mukatolika oyinza okuba nga omusinga ssente naye nga tomusinga kuba musajja. Omuntu yenna abakazi bonna abalina ssente nga talina kigambo kyebaita Mrs. Titles abaana fuwa kitegeeza kugamba nti essente z'olina obugagga bw'olina beera mugezi buyinza okukulwisa ku lujja bw'obanga bw'okulembeza naye omuntu bwakutuukirira nga soka akola nakusomeramu manifesto ye oba nakulira nolabanga ebintu bye byakola bita obanga atambula n'okusinza ku ekyo kyakulaze then bw'olaba nga bitambula nga bituukirira gapeta naye bw'ogamba nti jangu nga naawe owera abawera ebafaana batya n'abanafu bafaana njagala gamba bali wano abalenzi muwulire ekintu kyotugezezaako kibalansinga na saidi y'abawala ne saidi y'abalenzi kino kyemanyi kimu era kambabbireko ku not singles omuntu nga sister Trinity y'omu ku bawala bakyasinze okubeera bangu kukwana nga oyogera amazima oyo y'omuyasinze okubeera omwangu nnyo okukwana waba wakitegedde obubonero busatu ekyokakibabuuliremu lwaki olwedde omanyi akubuulidde buli otuuka musongamba Trinity byonna byoyagala mbimanyi nkwagala pa asa oyoteetaga nakulira soda okituukire mugamba mukisima oli muto kumusumba nalongo ngenda kwogera ku kyabavubuka abavubuka mulire abalenzi abamu tebaagala kukola era mbabuulire mutama lwaki abalenzi abatagala kukola batama akyogedde bufumbo abalenzi atagala kukola mutama ofundako n'omulenzi nga yagala kukola naye nga talina n'omanya nti ayagala kukola naye omulimu gwe gukoze eki gwegumuze naye n'omulenzi omulimu weguli aganye okukola anyooma emirimu waliwo mukwano gwa sisita wange yagenda n'awasa omuwala mukyala mukozi naye omusajja agana okukola
yagala okukola omukazi n'anonyeza omusajja emirimu naye nga bw'atuukayo buli bw'atuukayo bamugoba bugobi kubanga munafu tayagala kukola era kyamalira nti omusajja n'omukyala bakola ki bayawukana lwa nsonga ki kubanga omusajja tayagala kukola amaanyi alina sigamba nti omusajja ali mulema naye nga tayagala kukola mukama yabazire kati bananga abalenzi omulenzi toyina mulimu waliwo omulenzi nga talina mulimu naye agenda kwogereza omuwala naye nga mubutuufu omulenzi ono okukola kwakola ki ayiya naye waliyo omulenzi alabye omuwala nti alina ku ssente alikubaza musuubuzi okiraba kati bananga abalenzi abatakola muveege mushi mwebereremu kubanga omulenzi agenda kujja nga talina mulimu naye ngaokukola ayagala bw'anaamala okwegatta ne munne abajja kusabira omulimu okukola eki bulabike agende akole naye yatayagala kukola ne bwe bakusabira talina byakibuka kati bananga abalenzi mwebereremu omulenzi bakutudde ku sayiti atuuseyo ku sayiti agamba nze n'emirimu sigisobola tewasoma toyina baluwa n'emu ogamba ne sayiti sigisobola kale sayiti ekulemye kale genda ono ne kasasiri nagwo mulimu mukama yebaziwe tetenkanye embeera abasajja bwe bali abavugazi bodaboda naye balabirira amaka gaabwe naye gwe ne bodaboda ekulemye kubanga omukyala akola sijja kukola wevudde musuubuzi kati n'abalenzi muveeyo gye muli mukole emirimu gwe munaakola n'abawala bagenda kubaagana mukama yebaziwe kanyongere ne ku kya sofi sofi agambye nti abalenzi simanyi bya romantic not romantic kuba byebikimu nga mukyali bavubuka romantic kyekinga byebikinga tenaba kuyingira mu romantic byebiki ebyo ebikono gyatuli romantic mu kiseera mukya romantic twalibeyegememabega naye ffe mu kiseera ekyaffe ebyaffe byakoki tebyaliyo musimanya akutute autu obala kwesini tezaaliwo naye mu butuufu kubanga n'okutya watyanga nga banange banandaba batya ng'anyimiridde n'olwana oluno olulenzi banange bajja kugamba nti mugwana mukama yebaziwe naye kati mwe baagala babatwaleko autu mwe bagwire zi ice cream babagwire biki mukama yebaziwe mubiveeko oli bw'abanga talina ssente kimanyi tutazirina tosobola kusubira romance kubanga wali ebya romance byetagamu ssente wali munywa ice cream ate nga bwemwetunulako ice cream eweddeko genda netereko yogati ng'agenda nakujja yaleeta okitegeera mukama yebaziwe kati ebya romance tubirinze bufumbo tubirinde mu maaso kasitaba ng'alina katonda romance is not a condition. Okay, kakati nze muzikiri eby'emulembe giri n'eby'emulembe guno tulina okuddayo ku master wa marriage ani yatandika era oyo gwe tutunulirako engeri gye yamuteekateeka era buli yagezaako okuteekawo ekipimo kye okuzimba ekintu kye kalasi era nze nkirabyeko sente ndabye ku bufumbo obwaddemu sente ne bufa ndabye ku bufumbo obubaddemu embaga ez'ebitiibwa ne bufa kubanga bannannyini bwe baganye okuddayo ku masitapulana yalwamu yagamba ki yayagala enkola ye yeeruwa era kyobulaba Ibulayimu agamba omuddu we towasiza mwana wange mu bawala b'Abakanani kubanga tetubamanyi n'enkola yaabwe ey'obufumo tetukimanyi abawala b'Abakanani
bamala batwala ku beach ne balyoka bakkiriza era sente za beach weziggwawo nabivanga abeewaffe batunuulira ensiko eya Katonda eri mu mulenzi n'omulenzi n'atunula ensiko ya Katonda ensiko bbiri wezikwatagana zimala ne zizaala era ebibala byazo bibeerawo zino dynamics zaffe za ku university za mweno wawuli kiroza.com wawuli musumba tetulina romance zero ye kyekyo kubanga ffe bayibuli kyetugamba etugamba love kakati whatever is in love genda osome bapoliisi okwagala kugumiikiriza okwagala tekwenyeza byakuja eyo niye description okwagala sikwambala mpale nyinguli kasikaati nonkookonya nedda romansi ya bayibuli laavu ya bayibuli egamba kugumiikiriza butasiba busungu tekunonyeza byako kuwaayo byonna kwagala byonna tekwegulumiza. That is the description of love ya Katonda. Ewaffe original version y'obufungo kati byonna byonna muyingizaamu ebyo byammwe era mujja kubwa nabyo. toyogedde mu ssumba njogedde yesu musumba omulenzi yenna omulokole n'omuwala yenna omulokole omulenzi kagamba njalala nina kyenjagala okugamba already wekiba nga kiri oyagala romansi yonna oba mu kigambo kyonna ekyoyinza okitwaliramu already the chemistry begins. Gimazimo oba you are expecting something. You start having those questions. So in your imagination you already expect something. Expectation you already over time so jisika. Anakyagenda okunga. Tibasomera byawandiikibwa. Mugamba babalezi tebamanyi obukwala naye temugamba romansi temugamba romantic okujjako ng'ekwana yennaye kyebadde njala okujjawo kino kyebadde njala okujjawo the moment a boy tells a girl I want to meet you if it is a godly thing the chemistry has already begun. Sirowooza nti waliyo okuteekateeka okusinga bayibuli era okuteekateeka kuba nsuubira wano baba batuteekateeka bufumbo oba kufumbirwa naye tetusobola kweteekateeka bufumbo waweebwa bayibuli. Njagadde nnyo pasita Kyuma tetusobola kweteekerateekera bufumbo wa byawandiikibwa naddala nga tugamba nti tuli balokole kubanga kasita katutanda ne tuba balokole teri kintu kirala kyonna kiyinza kukola okugjako ebyawandiikibwa. Ekyo kyekisooka tumiddeko pasita Mbaka. Ekyokubiri abavubuka mu kanisa mulina obuzibu bwa mirundi ebiri. Ekisooka kale kagambe bwe naakalabako there are very many cases of church boys not settling. You are sleeping on everyone. Ate kamuli balokole nga mwajjula omwoyo muyibirira ne ku bituuti. They are sleeping on everyone. Ate muli balokole nga temwajjula omwoyo. Now, and I've raised this question, I've raised this issue many times. Nemugamba tubakunamira, twambala bubi, tukola tutya, tubesembereza. Yensonga lwaki namwe mukola ki? Mutwebakako. Now, I really hate that church or even the society does a lot of work to prepare girls for marriage, but it does not prepare the men. I do not like it that
every effort is focused on the girls. But there is no focus on the men. So we have women that are ready to marry and boys. We have women that are ready for marriage. They are getting married to boys. Yes. Women in the boys. Let me say this. The girls have been prepared for marriage, so they are women. Or they are ladies ready for marriage. The men have been neglected, so they are boys. So we find ourselves in a funny position. The women are ready. The men are not. But the boys are not. Actually, the boys think they are. That is why a man will comfortably want the wife they are going to marry to contribute to their wedding. Actually, not to their wedding, to their bride price. And let me tell you, I am the kind of woman that will gladly do that because I love you. Okay, yes. But it speaks a lot about you. For me, I am willing to even contribute 10 million towards my bride price. So I know because I love you. Yes, Alan, I can do that. And I know many women that have done that. But what does it say about you, the boy you're marrying? It talks about the boy? Yes, because you are married. Yes, I'm getting married to a boy. Where I find the woman is providing bulichimu na contributing kufumbirwa kwange nzane sasula abana ne school fees nzazi sasula abo kwenogena but anyway, what am I trying to say? This is the point. This is the point. We are raising a bad generation. At the end of the day, we are raising reckless fathers. Because if that is the kind of man that there is, or that is the kind of man that the church has raised, that means that is how that man is going to raise their son. That is how their son is going to raise another one. So we have so many that we are raising a very bad generation. Yes. Now, what does the Bible say? Self-control abasajja tabakolako bwenga nsobola okwekuuma gwe kiki ekikugaana okwekuuma ebyawandikibwa omwoyo omutukuvu tebamuyiwa ku bakazi bokka bamuyiwa ku nammwe abasajja mumulina. The very way I can control myself through the spirit is the same way a man, the same way I can work with the blessing of the Lord and make more money than you do is the same way you can use the same principle, the biblical principle, and you make money as well. So I do not want, I pray that we will not have an imbalance in church. At least let the church be different. Let the church be different. And I want to call upon the church leaders. Let's mind about the fathers. I mean, you are the man. The Bible says, love your wives. And the women I'm supposed to submit. What am I submitting to? I do not want to submit to your foolishness. I want to submit to your wisdom. I want to submit to your resilience. I want to submit to your fresh ideas. Sister, but then someone. Those Jehovah what did. Amen. Lungi, naye obongerako obakoze ababantu agamba omezi otandika okuluma bagenda kutya nnyo naye nga this is the salt of the world to the gentlemen. And another thing just to interject, I think we've started doing what she's saying. We've started doing what you're saying. Thank you, Pastor. Especially here in Healing Arena. I think this is the third year we're doing this. We do a lady before marriage, and then we do a man before marriage, and then we do swap. So before prior to this, we had single, they don't want to be called boys, single gentlemen, and we also had single ladies, and then we come for swap. So we are doing it. And another thing, we are also doing it. But we are also preparing men
before they go for marriage, we also have groom shower as Ilingarona to Chikola. So we understand the gap which has been there and we are working on it. And not only for that case, but we are also working on with the fathers and the marriage. So it's something we are working on and we are building that. God bless you. Amen. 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 Yes, bonna bibogedde ttuufu naye ennaku zino abawala bambala empale naffe n'agibusaba alowooza ali musajja si ensonga bwena twambala empale naye zaawukana balina endowooza nti nze maama nze taata tusobola kubeera bintu ebibi tusobola kubeera bintu bibiri abantu bonna abazze wano sirika abantu bonna bazze wano tuwulirize manensaba tuwuliziganye mu lufuno lw'ebigambo mbeeramu okwonoona oba wayogedde biwayogedde nga twakuwuliriza ono mwani byayogera si ye mugalanda mubategeera ennyo basirwe nnyo ayogera endowooza ye oluvannyuma tweyogere ate olondemu mu swapu eno kitwale boti twogedde ebintu bingi naye swapu kitwale ng'ekinyanja ne bwewooma ekinyanja naye kiwoma kitya tomeketa magumba emibula girye amagumba okatulegere olugala mulide so tojala ogamba nange bakampe situtweko protest you're not protesting here. This is his opinion and he's entitled to it. Abakulu bazekulabula n'embeera zaabwe zibayitamu kwe kuyiga kati okwenkya kati bw'oyogera enfuna yo mbadde nsaba otunuulire ensi kubanga olunanga alina bwogamba tunulire enfuna ebiseera ebimu egasa naye tebasobola kuyita taata wadde oyina enfuna ennyingi omusajja asigala musajja ekitiibwa ky'omukazi nga bakuyita mukazi Mrs. olina okubeera n'omusajja Mrs. Boone kati gwe oyinza okuba onsingako okufuna sesiina kyendi naye enteesaganya yange naawe esobola okunnyimusa omutindo pointi yange tomanya nkya enkeera kikyegenda okubeera omuntu yenna omusajja ali faithful ku Mukama Katonda akola ebisingakaawo kubanga leero kyendi leero sikyegenda okubeera okkirizigana ne mwami Kyuma bwe yagambye nti banoonye Katonda akulimusa ssente z'olina kikkiriza okikkiriza tweyitiye tuzisebe mbuulire kyekifuula omusajja omusajja kubanga batubuulira ebitufuula abakyala batufuulire ekifuula omusajja omusajja nsaba muwulire kino swapo eyo kyabane tuwuliziganye atuwulirize bannange tuwuliziganye abooluganda ensonga enkula tulisowa okutegeera kwange kweteekateeka kweyambako kweteekateeka kuyingira mu kiri kati tuleme kugenda mu kiri tuleme kubuuza ebibuuzo ebiri eri nga temunaba kuyingirayo bwe munaamala okuyingirayo tubeera n'enkuŋŋaanisa abafumbo nga lyez'abafumbo mwe tujja okunnyonnyolera ebyo ate omusajja nze nsasule kino nkole kiri ekyo kyeri mugende okulungamye kubanga sayansi ali eri si yali eno wano wasooka ekyekifula omusajja ffenna tuzaalibwa nga tuli bitonde birume n'ebikazi okufuuka omusajja osalawo obusazi bikama maanyi n'otandika okukola ebyekisajja ekisooka omusajja takaaba omusajja talwala omusajja tatya omusajja abeerawo okukola ebimu positioninga ng'okuba omusajja ekyokulabirako
bw'obanga nga gwe musajja ekyokubiri nkisozamu kibuda kibagamba nti abalenzi omulenzi tawasa abasajja be bawasa kati bw'oba tonaba kufuuka musajja totawaana kugamba mwana w'abaani ti njagala kuwasa maliriza nakino kyekifuula the other way around bwe mba nga ngenda kuwasa mukazi ng'asaze okuba omukazi nensanga omukazi nga gweŋŋambye ogenda okuwasa edda ngafunyiza ekiteeteeyo kiyingiza mu mpale wepina oba tonnaba kufuuka muki mukazi anawasibwa kubanga okyepina oli mukugamba ayina empalakolabwana omwami kamuwe omukyala alina ettaffaali yagala ogattako saalo omwine ettaffaali nze kino abawala abatuuse okufumbirwa kati ngaffe waneeno tuyitiriza okunyuma abasajja babeera bagenda otuwasa oli nakuyita nakugamba nina kyenjagala okugamba n'omutunulira okuva kaviiri n'omutuusa wansi kagere n'ogamba ono anaŋŋamba ki naye nkubuulira olunaku olwaliro nti oyo omwami gw'onyoma olunaku olwo akuyisa okugamba kyagenda okugamba olunaku lujja keera ng'omusanze ate nga bwe yali si bwakola ki si bwali abawala mulekeraawo okunyoma abaami mulekeraawo nze singa nali muno nanyoma omwami wange ono singa kati tetuli nno gye tuli teyalina kintu teyalina nga mbagamba mu maaso ga Katonda nga teyalina naye singa namunyoma singa tetulina baana tetulina na biki bye tulina kati okunyoma si kirungi okunyoma si kyawa Katonda omusajja yagambye wali there is a girl I admire, but when I sent someone to tell her, she came back for me and abuses me. Please tell them not to abuse us. I'm a woman. I'm a woman. I come here. Natuma umuntu wa Mungu. Ayagala a man who will face her face to face. Kati nagwa ku man face to face. Nemuyita sabika emipira nemuyita nemutuli mu face nemugamba nemugamba ate wiiki emu kuwadde wiiki emu nziremu so tweyanziza mbadde nsaba Saalo okole contribution yo then oluvannyuma tugende wakikantukako ki nandiwadde abalenzi abo abasajja nga tonabagamba omuwala tomwagala sooka omutegeere bali otegeere ngaoyo tuli totegeere tayogera nnyo atola empisa zonozimanyi awo obuzibu bamugamba nti njagala olaba otuli tewayogera nnyo naye bwomala kuproposinga asibazibu olowooza tayogerangako era yagambye mu biseera bye ebyedde naye ayina laavu naye akulaga ekifaananyi kyenkulaga oli buli bwomugamba tuyagala kumuwasa ageza okulaga empisa nungi olowooza owasa omuntu nga malayika naye nga tonakuproposinga sooka otegeere kikyogenda kutwala kolayo preliminary study ogende kukikogera ngokoze olina by'omanyiko ajja kuba mukyala wange tweyaziza nnyo se witness kyakonyeko which I think we need to address. Abantu abali bano fena tukiriza nti tuli balokole. The moment somebody asks for sex, condition number one, that is an automatic disqualification for him. Ekyo tomugamba nakugamba nti ngenda kwebuuzaamu na bwakikubuuliza bwati mutunulire mu feeso kubanga akebeddwa teriiko kikemo kiriko ekyo ne bwaba akebeddwa oyo wakugobebwa
Watuukira okukemebwa ng'akimanyi ali mukupropose mulokole muno. That is value number one ekiraga nti tanalokoka. Ekyo teweebuuza na ku musumba nti oba teweebuuza na ku mukwano gumugambirewo nze ebyange naawe wano ebikomye. Toyazanye musumba nze naye wembamba gambye one of the checks for a genuine man is their value for your problem. Abstinence check. Erema abavuka bangi nyewe osogoba bangi. Wanga basinga bagala nnyo gyali ebinyeebwa byo agasooka alyeko kino buno obusooka bwabijja bavuga gyayinza obutadda kati weebereremu ogoba nsooba gyeza kutwayogeddeko kankuwa okubujulizi bwa muwala wange nze bwemanyi yalina omulenzi nga mpropose nga kumuwasa nga basaba mu kanisa emu bwe batambulako omulenzi natala kudimandinga bw'atala kudimandinga okitega kitegeeza bw'atala kudimandinga omuwala n'akola ki n'akita kimuluma n'akaaba n'akoga n'abuwala n'akola ki mukama n'amuyisa naawe n'atera n'afuna omusajja omulala n'amuwasa agenda akizuula yakootinga ng'ono omuwala ng'alina n'omuwala omulala adimandinga ono bebaka ebyewumbi alina omuwala omulala ali lubuto so abawala mwegendereza oli wakugamba nti tutambulemu waliwo kiri mabega ekintu okita bulidde njagala nnungamyemu musumba ese osobola okugamba no si kyoyogedde demanding and one time asking byawukana omusumba kyekugambye nti yali akemeddwa akyekyuti yayogedde kati musumba gyese bwagamba nti bwali wamugobe I don't find that fair. But demanding what demanding is a continuous persistence of pursuing something. Wow, fena tukemebwa tinsobola kwa musumba gyese bwagamba viola nti gwe abera gadi yange kitegeeza nti zisobola asobola okukezerera naye a temptation is not a demand forever. But it's not a permission. Jagala olungamye around the limit. Yes sir. Wajja okemeddwa. Yes sir. Nga tadimandinga naye okemeddwa yatulina olukusa. No, nakemeddwa. Omwami ataddewo condition kubanga omuntu atwala ebigambo bino nga it is the action agenda kuba butyo nti obunafu busooka naye persistence demanding simanye kankitereeze point ongitegedde buli muntu yenna asobola okugwa mu kukemebwa ensonga lwaki tuteekawo guards zino ne checkpoints zonna tonkyalira wekiba tumiitinze tetujja suka ssaawa bweziti muli mu courtship ate mu miitinze ate okimanyi munaasula gindi kyetaaga ssaawa nga bbiri okutuukayo ate oyagala muwerekera kyokka meeting mugikoza ya ssaawa 3 bwe muva mu swapu we mwagala meetinge ate gyasula olina okumuwerekera paka ssaawa 5 ebyo byengezaako kwavoidira ebibiina ebisobola okuleeta okukemebwa so you put checks tikasitazisuka ssaawa 3 ojja kwewerekera ojja kwetwala naye tuli Yesu musuma kima yagambye muwulirize ki ebyofe mu Kanani ngeze tubikola musi yeye muwulirize ki webanga wali ekikema bakubye meza webanga wali ekikema ekikemo ky'omulenzi n'omuwala kikemera ddala kati bw'onootandika okuteekawo embeera yonna ojja kuwulira muliro kati bwekibanga ssaawa 3 bw'owulira nga okyasobola okwerekera mpaka ssaawa 5-6 nkubuulire tosobola kukwata muzigo n'oguliraanya muliro n'olowooza nti kujja sigala mu stable condition yaagwo so bino nze nkubuulira bikuyamba okweteekinga ebikuyamba okwekugira obutasembuza muzigo na muliro kali bw'onoogamba genda mu maaso tujja kuwulira point yange esoose ekiri kyembadde nkijja mu point ya witness gwe yabadde agamba nti abalenzi beebakabaka ku bawala n'abawala kikibo babebaka lwaki okkiriza
Utandikira ku basis ki? Bakutte bukwasi. Utandikira okukkiriza. Ebino byennyini byekugambe bye bijja okuleetera okukkiriza. Nkyalirako wano. Just kunkyalirako nga naawe ogenda. Anti just kukyalako. Ogenze weka, togenze na muntu akuwerekera. Enkuba eryoke eyike. Weeyika sanze na kooti yange. Otowaze na kooti? Gino omuliraka okubuliri. Gino yeweka tofaayo nze nja kubeera wano mu ntebe. Amala ave mu ntebe bade neerabidde kakooti kange. So avoid any situation that can bring any point of intimacy between you two that will lead to sex. Avoid it totally. And no kunyumya kunyini. Muchali mukochipu, you've started speaking about sex. For what? Bedtime stories. Mubirinde marriage counseling bagenda jibao. Bajja for counseling. Why is it 90% of your conversations in courtship are centered on sex? Mulimo courtship 90% of your conversation. Marriage is not all about sex. It is not all about sex. I'm speaking as a married Sex is a very good part. It is a very good part of marriage. No, it's not marriage in itself. It is just a percentage. Just a percentage. Musobola okumala emyezi esatu nga muli bafumbo ate kiriwo ate muli bufumbo bwabaazaga oli abuuzanga mukola ki bwabazadde omukulusanyi ebulirire tefa byonna tweyanza kuba omukyalo oli statement gyakoze simanyi statistics kizakozesezza okubapima bonna wano nti 90% ekyo kikulaze nti olwedde yalina pride yeeyo nti sente akola ki ziriwo kati ne example gyakoze eyasula mu ddiiro ne bwanajja nga tasula mu ddiiro ng'atunda capati ng'alinawo ka bizinesi era ajja mulaba ng'oyo waki wa wansi kuba yalinamu kiri nti nkola ki nyinawo. So abawala nga bwe bayogedde sente si kyekikulu naye manya ani kumutwala ne principles eza Katonda ekyo kijja tuyamba okugenda mu maaso. And repeated, and now I want to find a true person to be in courtship with, such that we may get married. I need your help and advice. What was an advice then? Number one, before you approach any girl, first look for a good pastor to counsel you, pray over it, pray with you, because you really need to repent, seriously repenting, ask God for forgiveness, go through a spiritual deliverance before you can think about marriage. Funawo ku kabanga kalage okola nti obonye kigamba tugenze n'okusomya enkyana olumba weetagawo ku kabanga kakasa mwenyini wedamutekati natebe oliko ekintu omuntu ekintu era nga musumagezi bakwata amagezi genda bakukubeko ate omala okakasenga tekikomawo bakimanyi okudda naye mbadde moderator ne masturbation yaliomu olina ekintu okay abamu ogamba nti kati olwokwekuuma sagala kugenda kubawala kankikolere nonzekka mwena oli muganda we ate ng'oli bubi nnyo kakati mukulu moderator nze mayini yange ng'omusomesa eŋŋamba nti abavubuka baffe balina ebintu bye bamanyi era nga bo babivaliwe nga nti bituufu
nga ne bwetwanayogera enju okugweri, they are not ready to unlearn them and learn new things. That's why they will insist twogera amagezi wano naye badde ndowooza omutima ogwagala gweguluga nti kati mwasookayo mwe mwakola mutya tuwulire mu kibuga mwasookayo mwakola mutya era bwembanga nina kyembadde nkutte nga ndaba kikyamu ndabewo omuntu akisuula akwata ekituufu naye abavubuka baffe mu kanisa ekibalemeseza kinyeki balina kye bayiga ate nga tebakiyiga mu bayibuli bakiyiga ku nsi tebagala kita ne mwoyogera ekituufu ati ekyo kyoyogedde ekituufu naye musajja naaba ng'alina kyeyakwata kayoleka kisuula nze badde musaba abavubuka. Let us underline certain things and learn other things. Ensonga yakusumba etuusa oluganda kwataganye ebintu bibiri. Omulamwa, don't miss the point please. Omulamwa guli nti bw'oba olina byokwataganye nabyo bingi bw'oba tokkiriza biteeka wansi muli endowooza gy'omanyi ebyensi by'otambuliramu mutindo gw'owetaddeko tosobola kufuna new knowledge. Before we learn, it's important that we unlearn certain things. Whereas you may have all the experience you're speaking about, you're not yet there. But we try to say, with their little experience, like some of you are already answering them, they are married for those few days you had. But then Sadat will say, it was that you try to know you, Mukabenzi to Chidoza, Sitakin, and never get young anymore. Mabumbo got together. Amen. I admired the girl. And I told her, but her parents tell her to leave me. What should I do? Because me, I love the girl. Yalaba omuwala n'amwegomba yamutuukirira n'ayogera naye abazadde be ne bamugamba nedda ekisooka kirungi okussaamu abazadde ekitiibwa ne waliwo yagambye nti busa abazadde basobola okukulemesa abazadde tubassaamu ekitiibwa nati basobola okukola ki okulemesa nga balina demands ezaabwe yasomesa omwana we ye yasomesa alaba project yakola egenda omulabirira ate bamutwala nawe muwala gwenkuwa amagezi gwe mwennyininyini find time yogera ne muzaddewo abadde mulenzi gwe balemesa abazadde b'omuwala be balemesa agamba omuwala musajja mutuku mumulekese omuwala ayambeko muwala gwe ekisooka gwomulenzi omwagala ekyokubiri otuuse kuba abazadde bayinza okugaana nga tonabakola ki kutuuka naye oba otuuse ng'emyaka gyowuli nga gituuse omulenzi omwagala tuula oyogende bazaddemu be bagaana noonyayo abantu abali ku kika ku levo y'abazaddebo boogere nabo mu prosesi eyo kijja kgenda kikutuka mpola mpola omusumba kyotayogedde nti wuliriza ensonga lwaki abazadde bagaana sekanolia gwe muwanvu tuwulire ebyomukibuga sekanolia wabeera ngaliwala alaba wala okusinga omumpi bw'aba alina ensonga nebwebanga si ensonga funa engeri gyosobola kimulungula naye nga mukutya nemukaka musimuyisaawo kikyo n'omuzadde asobola okugamba nolaba obulama bwayo bali boyingeji nga nomanya bamusumba yetaaga kirisipiri kyo oba taata singa yalina omugambako mu magezi ago osobola okufuna obudduke naye omuwala omulimu ogwokukola musonga eba abazadde baabo. Pastor Jesse, there are some people who become born again when they have already sinned sexually. It can be both sex, male and female. In case a boy has proposed to you and you want to tell him that you sinned before and he should forgive you, what is the right time to do this? Immediately when he has proposed to you, or you wait and tell him when you're about to wait? What if he refuses to forgive you?
Will you, what if he forgives to forgive you? Will he be right and tell you that he can't marry someone who was used? Kati yenda kyogera mu angles esatu. Angle esooka yenda kwogera n'abalenzi. Number one, somebody when is born again, the old is past, the old is gone. This is a new creature. This is a new creation. So this mentality nti okwana omwalo olina okumanya byasooka okukola nakina ebisooka bisangule mulongo obwo tebikukwatako ebyemabega ekibanga kristo yabisonyiwa gwani ate okukomyawo omusango. Ekyokubiri, some boys ask that question nga babuuza nga baagala okunoonya virgin girls. That's the reason why they ask those questions. But another question you need to ask yourself, are you also a virgin? Lwaki okungulya gy'otasi? Gw'onoonya mwala ali virgin kyokka gwe toli. Lwaki okungulira gy'otasiga? Katonda era ajja kuleetera omuntu amwazirwanako yazirwanako nga gwe oba wazirwanako. Sikireta mu angle because I have a friend, honestly I have a friend, he got married when he was a virgin, but he's a man. He got married when he was a virgin, but his wife, yeah, chimuganira mabuna, the city, chimanyi bulijjo nga mboli, naye nze siri. So it is possible. Naye he had no problem with that. Naye omulenzi yenna agenda okuleka omuwala omulokole on the basis nti yali yeebakako n'omulenzi. The history. That man is not spiritually mature. He's still very young spiritually. Number two, it is very possible for God to bring back virginity for a girl. What about with God all things are very possible. We've had testimonies of people getting married. Omwana n'afumbirwa nga yali azaala nako ne batuuka mu kikolwa n'ableeding. akozesa eddagala. Mukitegera bulungi. We've heard of that testimony not once, many times. So it is up to your mind to accept nti Katonda akola bijja mu bwongo obwo. That is what I call spiritual maturity. Or not to accept mu bwongo obwo mu spiritual maturity yo nti ekyo tekisoboka. Several buttons are interjecting with due respect. Abagulege batugamba mujje kole bino ne bino okutera okole bino bino ne mubakiriza. Omusajja agambe Katonda mwenu asobola God repent. God nothing is impossible. Katoloni. Owasa mukazi, owasa madini. Version nayo. Owasa madini. Ekyokubiri. Tibana bakubuuza. Watu niwinunula ko bulya ne bakako. Era n'amagezi. Ne bwaba akubuuziza. Kozesa amagezi. Kozesa amagezi tokikuba obukubi nti ye. Kugambe kibedda byagenda. Nene wennyonnyolako ate ogamba abakwebakako bali mu kanisa. Ojja kusemba. My choices as a girl, because when I'm praying I also need to have my choices. Kakati bwe tuba tusaba era Bayibuli gatusaba tetudibwamula kwa tusaba ki bubi bwe tuba tusaba tugamba kino kuno kwegwagala kwange but let your will be done. Kati will you webanga esinga eya Katonda you have a long way to go. Bwe tuba tusaba tulina kusaba mu will yani kati gwe present your will to God. Bwebanga eri in line with his will
he will permit it. Yes, sir. And please appreciate it. Yes, sir. Oluusa katonda manyi okukola edit mu wiru yaffe. Edit. Yes, sir. Nze nalina ekirowoozo nga njala kuwasa mukazi muzungu. Ye muzungu nze nga sifuddeeyo kasaba nga mweru nga tayo simu naye simu Africa mukama nankubako wabona okuyiwibwano Eastern mbale kati olwomwambe ki nesisha n'omuzungu sikyamulowooza banzibazi badamba ensonga etuusa mukama yebazibe. I have a girlfriend, and whenever I visit her, she gets me kissed and throws me to the bed. But when we don't play sex, is that bad? He gets me kissed, but we don't play sex, is that bad? Very bad. Question mark has become nana. Very bad. It is very bad. Olaba Bayibuli egamba nti bw'otunira omukazi n'omwegomba oba omwenzeeko naye Very bad. Tukubuza sema, have you ever had misunderstandings while in your courtship? Is it normal to have misunderstandings in courtship? Yes. And Olive, zero misunderstandings. And it is healthy and normal. Ate si okawezi koma. Yes, sir. N'engufumo zijja kujja. kakwenyula kalala. Yes, sir. Ate nazipanga nga lozipanga. Nze nga nteekawo embeera misunderstanding ejje kubanga njala kumanya mukyala wange bwanyiiga afaanana atya n'ekigera ky'okunyiiga kwe nateekangawo embeera nga njagala anyiige mutegeere yajjamu empale ajja kunyiigirawo misunderstanding is part of the process. Misunderstanding can be said to check character. Okugeza osobola okukodowala muko olabe bweyeyisa ng'okodowadde muko ekitange nabikozesa checks nkiyamba olawakwa amagezi ozokikolawo olabe ate sikyateeka nekisoboka. I have my man tudda ku kyekibuzo kya very bad. I have my man. We have been in love for almost 1 year. He is serious that he wants to marry me, but after having sex with him, and he keeps telling me, what if he marries me and I'm not sweet? Help me. What should I do? Yes, sir. Musajja agamba bw'anaamuwasa nga tali sweet. Ekisooka omusajja ono yatestinga dda amanyi sweet. Kati engeri yaleka bali naawe ojja kulekebwawo. Akati tomukombya kubanga naawe ajja kulekawo nga bwe yalekawo bali. So what should I do? As a relationship, bw'omusajja omuwala ekisooka tokkiriza. Omusajja bw'alemerako agende omaliza we sewe ekigenda okukuyambaga omukazi nawe omusajja nga Saalo ngoba nganze gwe nagenda okwanjula value gy'olina value gyeweeteekako yegenda okulaga omusajja oba ejja okulaga omukazi. So bweweedivaluinga noweewaayo omusanyuse ojja kubona ozinze kuuma value. Tekisinga kuluma omukazi yenna neba ku disappoint nga ne bakukyawa naye ng'omusajja oyo teyakwebakako osigaza pride yo. Naye bw'oba omukazi yenna nga omusajja ne bwakukyawa naye nga teyakwebakako osigaza pride yo. Naye baba bakwebakako kijja kuluma ebirungi n'ebibi.
nolwakuyita kagamba olinaomala naye wabanga teweewaayo newasalawo genda era jja kusigala nga testifyinga kyakakazaako kemanyi so valiyo gikuume mukama yose ekifuula empungu what keeps an eagle is the height it soars in bwetambulira mu mwendo ogwo gwa waggulu kaloli byonna tebisobola tuukayo yetuuka empungu ginnewaayo yetuuka actually eagles have sex in the air kinoonyerezeeko and you must reach that height to have sex with it era ne eagles ezimu tezituukayo jeko mutuuke wala otuukayo you pay the price. If you don't pay the price you still remain at your level. Let's that's what makes eagles eagles. Abantu na Kristo tuyiseme dakika 5 mu budde bwe twalagana. Baden saba tukanye technically. Dakika zimwaga tuongeremu ubanze kigale. Bale kiri mustani. Kiri mustani kigalira ensonga tukusiza nyingi. Wow. Bigwa byokya. Kigale. Abantu na Kristo. Waliyo abantu abakkiriza bali tulina okufunayo session y'okusalira n'okukkiriza abantu. Kuba abantu abakkiriza tiswaku bbiri abiri ebikusanga bakuwasadda oba wawasadda. Biri meka. Wali abakkiriza. Emikono bale sikyabujjo oba abakkiriza bala tubakkirizeeko nammwe. Emikono waggulu. Biri meka. Birala. Swaba edda mu mwaka gujja around the same time. Madam Saba, together, wow, this is a Holy Spirit gathering, a number of prayer. And believe me, because twagala mu swap bidi na mujanga abaso to experience emyezi gute umaze kufunga. Kuba cyoli sabo yimide kugere. Ekibuzo kidde mutatu cyoli. Wano inde kibuzo cyakikudde mu swap bidi abi. Saba abayimide ngenda kusaba musumba kimera okole saaleyo ne kadi yo tusomere ddala. Okay, kama basome. Angina kusomeza abiri mulumu ewaffe Kampala Evangelical Free Church atuyina omutume bamuyita Timothy Kizito agenda kulonkinga akatabo ke bakayita How to Choose the Right Pattern. Omusumba Timothy, Apostle Timothy Kizito ali kulukunga olufaana bwe luti eri ebukasa nesero ali kulukungaana olufaana bwe luti ebukasa wa Pastor Kasule nabo babayise ogula katabo oba tekisobole ogireka ala yeetaaga waakoyo ala musale bonna bakkiriza abantu basimidde wamu nikola nabbi ne makamba nesaba nawogereyo abayimiridde be bakkiriza nti omwaka ogujja okaka baali mwesiba bajja kudda mu swamp biri abiri nga baddanga bafungu nga tuli bafumbo ngenda kusaba ankiddemu kino zegamba bw'oba oliwa ng'oyagala omwaka gujja kukusange ng'ofumbiddwa oba ng'owasiddwa yimirira olabe kweyisayisa kinsonga tuli mukotishi oba oli mukotishipu oba toli yimirira era kamusabe ojjewa. Faith is free. It's a choice you make. Ate mawajo baba juzi nchiyacha. Next year. Abali engaged n'abatali naye nga bali willing okufumbira. Kale wanite emikono gyabwe. Abasoma n'abayezi tukole emikono gyaffe eri baganda baffe ne bannyina. Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo bwe mutandisi w'ekintu kino eky'obufumbo. Wagamba si kirungi omusajja okubeera yekka era si kirungi omukazi okubeera yekka Mukama. Wayamba ffe nga bwe watuyamba Mukama, bano bw'otabayamba tewali agenda kubayamba. Tusabira basajja abali wano Mukama, amaaso gaabwe galabe
galabe mukama bayinza okuba balaba bingi naye buli muntu abeeko emunyenyi gyalaba katonda waffe tusabira bannyinaffe bano mukama emitima gyabwe gyeweeyo eri ekyo kye bawulira okukola katonda waffe tusabye mukama obawe amaanyi obawe obusobozi mukama bannyinaffe basisinkanye abasajja abatuufu boteeseteese ebyokubawasa era basajja mmwe tubakoowolana gye muli mu linnya lya Yesu Kristo omwana watono mwanguwe musisinkane bannyinaffe bano mu bifo we bali musobole okubawasa tubakoowolana gye muli tubayita oba muli utawa oba muli utawa era tusabira baganda baffe abalenzi mukama basisinkanye abakazi be baagala mukama tusale kibeerewo ekito mukama tugende okutta omwaka ogujja mu kifo kino nga bano baba bujulizi nga bagamba nti mukama yakitukolera katonda w'abatonda bunaleka kibeerewo kityo eri buli mukazi omusajja emyoyo gy'ekidibo egy'okulekerwawo egy'okujerekebwa egy'okunyoomebwa tugigoba gigende mu nsenyi enkalu naye omukisa gwa mukama gubeere ku bantu bano gubalabye essanyu gubalabye emirembe olunaku luli tunagamba mukama nti siffe naye ggwe erinnya lyo libaliwo ekitiibwa mu Kristo Yesu omwana w'omulamu. Amiina.